fe temupe tedwe unyanyo naye chena kusanyukide kwa chirichimu mkuru mao kuvayo misana bana abalala bali eno bwasala asale diro nenga fe tubalaba tugamba abo bakozi ba mwami Museveni naye nsonga lwaki olaba mwami tubuhabulwa buli watu kamukulonda nga muyambako namwe nsekeze ndale zindaba nga agamba ebanga bweli to opposition ejja kubanga techalu tetukunenya kubanga titwamanya bigendere wabo. We have so many unprincipled politicians today abatunuulira okulya obuyumba obumotoka Museveni bwabawa mubukalina buno bwe mwagala okuziba kubanga oyo lwaki mwogerako nize nayibirira nawe mukulu mawu olaba programu eno notugende waffe eruwero enakaseke abantu ne bagamba nti abakyoli baatusala tetwetaaga wano mukyoli nayimirira naawe era noneewuunya kubanze sekyusa era kye nagamba nekyagulanyi nti nze nsigala njagala nkyukakyuka woliweta mu booti toliddayo kundaba n'obwe yatuuka enakaseke kiri ku likodi ne mwogereya ne ngamba nti si buli mukyoli nti yakolanga agundi eno ye yattanga abantu crimes you are committed by individuals but no tribes era naye ate olina okukimanya mukulu mawo gwe wasoma mu bwakabaka bwa sitaani teri bulamu obugagga gye buli buyitirivu fe tusoma ebyawandiikibwa bwe tugende Isirayiri waliwo gye bayita wailing wall waliwo ekiwandiiko kigazi nnyo kigamba mu bwakabaka bwa sitaani eriyo obugagga bungi naye teri bulamu gwe wasoma ebbaluwa gwe wataputanga ebigambo bya taata woolanya muganda wo ng'afudde n'ogamba nti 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 bano abasajja be baagiraagira bati nti oli ate obutwa bamuweebwa binyonyi ebinyonyi si byebigambo butwa gwe wasoma mawe ebbaluwa gwe wasoma wataputanga ebigambo bya taata woolanya nti abasajja baawo omusajja oyo musajja wa mone yakafa obutwa kati bw'oba ogenzeeyo mu budde muno olabye nti balungi nnyo nga tubadde tukaaba n'olwaleero ababaka ba paalamenti bali mu makomera nga tebalina musango abaana bangi abatalina musango mwami Museveni be yawamba n'abalala bangi battiddwa naye ng'ekibattisa kuwagira Kyagulanyi ssentamu neggwanga lyaffe lyonna balitutte kubanga tubadde nga ne mukulu mawo nga tuvumirira mwami Museveni ne banna abajja ne bawamba ensi yaffe ng'ettaka lyonna balyegabanyiza nasome mu mawulire nga mwami Museveni agamba mu mukyala nyakayirima bamuliyirire gavumenti egenda mulira se ne mbabuuza square miles zino ze mufuna mu Buganda mwazijjawa ani yazibawa kubanga eri gye mugamba gye muva temulinaayo ttaka n'ettaka lyonna twaba square miles muzijjano mu Buganda bwe musengudde abantu baffe abanaku bwe mwajja wano nga muze okubayamba be mwasanga ku ttaka n'olwekyo nze mwami mawo simunenya mubaka simunenya honorable mawo obyobufuzi okuva mu kibiina ekimu n'ogenda ku kirala saakiririko obakolagana n'ekibiina ekirala saakiririko naye mulekerengaawo okusiriwaza abantu ne mubattisa mulekerengaawo okusiriwaza abaana ne mubattisa ne mubaleka mu makomera ne mubaleka nga bali mu mbeera mbi naye nga mulya n'abasajja kuba nkugambye waliwo omwami omu bano abasajja bwe baatemula ne bamutta bamuyita ddamulira yali awagira President Robert Kyagulanyi bamusanga ng'ataddeko t-shirt ya red yali akola mu katale k'ewa Kiseka ne bamuwamba ne bamutwala ne bamutta n'omulambo gwe ne bagubuzaawo ne bannaffe abala kati gwe bw'oba omanyi nti obadde okola kubanga bano be babadde bambalowooza nti nno nti mwe mulwanirira nkyukakyuka naye ffe tubadde twabalaba dda n'akakundi kaakalala kooleseen ebbali akataagenze nga katya kamera kakyaliyo kawanvu kuba ono gwe mwagenze naye siranda si ye yekka gwe mulya naye wa mwami Museveni n'abalala bangi of course ne bannabyafuzi abalala bangi naye nze kyembadde njogera kyembadde maliriza nakyo Mr. Mawo mu biro bino tamalira budde tulina grand issues ezirume eggwanga lyaffe nesiganye minister tuliwana bangi wali si buli minister nti abaindinga gendi ate si ye minister ate no cabinet minister ate n'ekyokubiri akimanyi nti amulonze kubwa minister obukulembeze yanyakula bunyakule si ye yawangula n'olwekyo nze kyembadde maliriza nakyo simala nakyo dakiika tifenanga abantu b'eggwanga okusala kwa mwami mawo si kikulu gye tuli tulina grand issues ezitukwatako bbeeyi y'amafuta eri waggulu ennyo emisolo emiyitirivu ennyo mwami Museveni okusengula abantu baffe be yasanga ku ttaka
okubanga abantu bonna babagoba mu kibuga nenga babagoba baveyo miles ne miles okulaba nti n'abantu baffe abasinga tebakyalina ssuubi mu administration zizona byebizibu naye ono akusala siyasoose siyasembyeyo n'abalala bangi bakyasala kubanga